kuruno fetu jia okusoko okugwa nga nyini mutanaba. We musota, we porogoma. The situation is very great. Kabaka Mwali achala mu Buganda, sababa tuze mumpe kungalo. Akulu nyondo nyanje tamanyiwa, kachibiri chitali chusibwa. Tegeza seganga landi rodi, na amateka gakulu munafuya. Sisubira yali gawachitibwa, mu Buganda kubanga kuvuma nyoko. Chine chitibwa che chiveri mungu, jagala tamanyoku mubulira. Era tatese bwako seganga, mu Buganda yasingo kuba waggulu. Chikome chibala zabu na masanga, kalima kansi njobene mutebi. Yato Kabaka bobuli mukuyuga, baba sajja na bazana butu kwagala. Era chuchungu kolede ya kaimba, bijabe kusomo za yongero guma. Vejetu ni baba sajja baba nyuevu, mbuli mbele vyo biru anisa. Kuma yone bijabe kwe mbuka kuma, sekwanga bulijaba sekwanga. Chikutobu plechi na teokuta, kama kwezi simba kubasanyana. Mbuna mirirate tulichichusa, kama kanda tewakezo palimbalima. Zena chia machuchune kweni bangalio, alikwepa kila kundi mwakula. Kuma yonevi njali kwembuka kuma, sekwanga bulijaba sekwanga. Chikutobu plechi na teokuta, kama kwezi simba kubasanyana. Kezo pali mbali mbali zena jaya machuchu ni kendi bangalio alipepa kila kundi mwakula. Ebikolebwa okukunzibya ate abasajja b'abamu Abaganda babyenyigidde mu nnyo kitalo. Naye empologoma ekyo tekikutiisa, oli malumondewo nga musiri. Byebiwutta birina okubaamu era ne mumbwa temuggwa misege. Buno Obuganda bulina okubaawo, yadde ababuyigganya banyiigira. Baabusangawo bwe baali bajja, bateeka okuleka era baddeyo. Chunkula gemyo yo y'Abaganda bulirola bikako babugandisani abakuyiganya bali kubyabwe nubuye baluma kubatu kwagala. Kumayo nebijja bigenguka kuma sekwanga bulijaba sekwanga ekikutobu plechi na telokuta abakwezi simba kubasanyana. Mbuna mirirate tulichichusa Abaganda tewakezo palimbalima zena jaya machuchu ne kwendi bangalio alikwepa kila kundi mwakula. Kuma yonevi njavi kwembuka kuma sekwanga bulijaba sekwanga ekikutobu plechi na telokuta abakwezi simba kubasanyana. Mbuna mirirate tulichichusa Abaganda tewakezo palimbalima zena jaya machuchu ne kwendi bangalio alikwepa kila kundi mwakula. No matter what, right guys? Ebintu bingi ebizze binyiga Obuganda, ng'ebyo ebyobanjo biremera. Naye nze nkakasa nti luli boolu, Katonda n'akyusaamuko katono. Kyoko ky'amasiro simanyi beene, sabe yakyenyigiramu akolimirwe. Kuba obulumi obwakugwako bungi, mulabo oyo tasaanidde sonyiibwa. Ebikyamu bingi ebitukoleddwa bene, ng'ate n'ebijja bisuubirwa. Abaganda kye tulina kunywera, twegatte tusobole obbirwanyisa. Bakabaka awo be tuwulira bakyuse, ayi bene tetujja bagondera. Tuli wansi woffe sseggwanga, kye tuva tweyala okulamusa. Ate tugenda ddala mu maaso, buli lw'olabikako fukamira.
Otulagira tuchikola tusimye Yegwe na nyini mutu kwa gara Kuma yonemi njevi kwe mbuka kuma Sekwanga bolijava sekwanga Echikuto mbute china telokuta Hava kwezi simba kubasanyana Kukona mirirate tulichichusa Hava kanda tabakezo palimbalimba Zemajia machuchu nebeni bangalio Alikwepa kina kone mwakula Kuma yonemi njevi kwe mbuka kuma Sekwanga bolijava sekwanga Echikuto mbute china telokuta Hava kwezi simba kubasanyana